Otegeera otya nti ono omuntu mutuufu oba si mutuufu? Ekintu ekyo olumu kizibumu kizibumu naye waliwo awo we nayogerako akagambo ka positioning yourself oba twakogeranga ne Vicky. Akagambo ka positioning kayinza okuba kuzimu factors eziyinza okuyamba omuntu okutegeera nti ono ye future partner oba ye life partner gwe bayinza okuwangala naye ne bafa naye ne bagenda mu ggulu. Buli omuntu naddala ffe abakyala, kale ffenna si bakyala ffekka ffenna